Ekirwadde kya yellow fever kimu ku birwadde ebyobulabe wabula bannayuganda tebakitaddeeko nnyo sira olw'ensonga ezitali zimu omuli obutabeera na mawulire gakikwatako obwavu n'ensonga endala. Enkola y'okukigema okusinga yettanirwa nnyo abo abateekateeka okufuluma eggwanga akagiri kye kiri nti kimu ku byetaago. Kati ministry y'ebyobulamu yategese okugema ekirwadde kino mu district ya 53 okuli Kampala, Wakiso, Mukono n'endala okuva ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwokuna okutuuka ng'ennaku z'omwezi 8 nga kwa kukulungula sabbiiti namba. Kubanga tukuba akayiso kamukoka era ofuna akayiso kamuka ojja kubanga kekagenda okutaasa ekirwadde kya yellow fever mu bulamu bwo bwonna. Kaisa kutugenda kwa Mukono kwa right era kutugenda kwa side wano naye kinonyi kya Kaisa. Kati abakulira ebyobulamu mu Kampala Central Division tubasinkanye ku yafeesi z'ekibiina ekitaba taxi mu ggwanga ekya out of nga babakunga okujjumbira enteekateeka eno. Dr. Richard Waliomo akulira ebyobulamu mu Kampala Central Division agamba nti akayisa akagema tekalina bulabe bwonna. Yellow fever ku bantu 10 bakwatibwa ekirwadde kya yellow fever, abantu 5 bayinza okufa kubanga ekirwadde kino tekiriiko bujjanjabi. So gamba nti malaria tojja kufuna kowatemu, ojja kufuna tesinate, naye ekirwadde kya yellow fever tekiriiko bujjanjabi. Obujjanjabi bubeerawo oweddemu omusaayi ne tukuzaamu omusaayi, oweddemu amazzi ne tukuzaamu amazzi, naye tewaliwo ddagala erita akawuka ka yellow fever. Doze ziri eyo mu 3,500 kwezi ezaweebwayo abagavi zaatuuse dda mu Kampala Central Division nga zirinze kugemesebwa bantu nga kutuuse. Kugema ekirwadde kino tulabe nti omutakwatibwa kirwadde kino, twagala okugema ekirwadde kino nga tuziiza okufuna outbreak n'ensonga endala nti twagala okugema ekirwadde kino tuleme okubanga Bannayuganda tugenda okusaasaanya ekirwadde kino mu nsi ez'ebweru. Kwonna kita dereva na nyinyi motoka musaabaze kintu kitukwatako bwe tuba nga ffe wetulaba solo bawa message tusanga mugiwuliza abate nga gimu enfumbo ebyobulamu bugagga oba omulamu oba mugagga ekyo era ffe ng'abaweereza b'Obwakabaka amazima lina ssanyu gyeyere Ssaabasajja byonna abazabyogerako. Abagema baakutandikira ku mwana ow'omwaka ogumu okutuuka ku myaka 6 ng'abakulira abagoba ba taxi mu ggwanga mu kibiina ekya out of basabe ministry etandikire mu paaka zaabwe kubanga zikunganya abantu bangi. Tandikira okugema abantu endwadde ya yellow fever batandikire ku paaka zaabwe era ffe tubasabye ku paaka kuteekebweko camps abantu babeere nga begemebwa buli lunaku okutuusa ennaku ezinaggwayo. Amyuka ssentebe w'ekibiina kino mu ggwanga Mustafa Mayambala agamba nti balina abantu bangi abajja mu takisi nga balina ekirwadde kino nga singa tebafiibwako kisobola okusaasaanira abantu abawerera ddala. Tuzze tufuna okutomerwa endwadde ez'enjawulo mu mapaka gaffe kati ng'olumu twafuna ekirwadde kya typhoid ne kitta abantu baffe mu paaka badriva ne bakondakita olw'okubanga tubeera ne body contacts n'abasaabaze emirundi egisinga obungi naddala bakondakita twesanga nga obulwadde emirundi egisinga butuyingiramu ate ne busaasaanira abantu abalala. Waliwo abaafunako akayiso ka yellow fever kano kade emanyiddwa nti yellow book, obanga olina obukakafu bwonna nti wafuna akayiso kano aka yellow fever emabega then tuwetagisa kujja kufuna akayiso.